wabikyebyo byoyogera nsempulira ntitte nnyo simanyi kasoole kulo abadde ku ssomero ng'olabika oli mulamu otabuse omutwe siri ku mikwano nseera abasatde bankuuma kyova olaba nsomye singa nali mbigenderako jima siiba yeetawula ne pita naye n'okukuula kw'ettaku n'abawala tuulabye ebizibu ntandise okukemebwa buli lwe nkuba piki kyaku buli omu kyaŋŋamba neewuunya abasajja lw'okuba nali nnoonya baawuseeko mu njogera ne nninda ndabe ate maama yaŋŋamba nti abalenzi mwefuula temwesiigika kati onnimbalimba wano omala onfiiriza omusomo weebuzeebuze mala okunfunisa olubuto weerabye ebyolejjaawo mbonyebwe badde saagala basajja pozinga bw'oliggwe kiwankwesize sikiriza by'oŋŋamba kyokka byaffe byakyamu osaanye okimanye erinnya eryange nze nnamba wa Zaituni Naalongo oba abasinga ndowooza banneeyitira Fina kulikayo okusoma munnaye bangi babyogera nti nafa era abasinga bwe boogera bagamba bali baafa abo bateekawo mulala si yeye oba kale ndowooza Kiwanuka bwe yafa nange nembula ebbanga ddene nzaalibwa mu Kirokola Butambala tata wange omugenzi Swali Kimukiibi kadde maama Nanyonga naye yafa nzaalibwa 74 Sauda Nakitende oyo naye yatweta mu kisaawe ky'okuyimba Nakitende Sauda ntuuse okweyasa oyo atanjagala akiraddako ebbali saalibwa Butambala eri mu Kirokola jjajjange Ssebakuba Sowedi yeebase ndi muzzukulu wa Ndugwe Katende maama ye Nanyonga omukyalo w'ennyonyi nina byendeese kulo n'ataayige ndifa akanyirikisa akayiteera savu sooka neebaza omutonzi siwubwamu ekyo ampadde amagezi n'enjiye ebingi bino byendeese ebinsusa obukulu kyabasajja okufumbirwa kyammalako amagezi kuva edda nedda kyabaawo era okimanyi musajja gwompasaana embeera omufugwa naye abaaleera amaka bagesambe kati abakyala naffe tulina ekifuba tusigadde genda tusasula ensimbi ngamba gye muzaalwa tusanyusa abakulu baali bamuyita Nuuru Namusisi Nabankyayi era naye yafa era naye yali muyimbi yayimbirako era yayimbako ne bagundi abo mugenzi Moses Katende mulala baali bamuyita Halima Nakayinda kale ye yali tayimba naye twakolanga naye mukisa nga yabeera ku mulyango gwe nali nzirako mulala era yali omuyimbi naye ye gyali mulamu baali bamuyita Nabaleke Fatuma kitono nyo taata teyali mujjumbiza waakutusomesa ane ke nasomako si ye yakansomesa ani yakakusomesaako akansomesako yali omukyala kale eyankuza gye nakulira bayitawo Nakyesanja awo oyo baba wange Sauda n'akola ki n'aziteyo n'anditeeka Kasubi nitubeere Kasubi yali alina waabeera awe Kasubi kati ate waliyo ne maama waffe ng'alinayo amaka abamukyalo baali bamuyita Jati Kayaga naye lwakuba ennaku zino yafa ng'alina amayumba sayidi awo nga ne tubeerako naye nga go gali wagguluguluko ng'ekiwonyo okkirira awo wansi ng'alinawo amayumba labye ebigoye by'abantebe nga ngenda naye n'akayimba kange ke nali nayiiya kaali kayimba kyako naye lowooza nkyakajjukira nnyo ozi kagenanga nti mwami wange munnange tuulako wano kubuulire ku ebyo ebinannimya amaka wadde by'omu nnyumba tebyatulwa kusaka ensonyiwo okumenya amateeka kubanga ekintu ekinnuma ebiro bino bweka kaali kalwonyira ne bambuuza oluyimba olwo guwaluliya konze ye okakasa konze ye ne baŋŋamba tukuwadde ekifo Sulaiman Mayanja Saalongo Dani Mugula mugenzi Namuddu Vincent Muwonge mwalimu n'omukyala baali bamuyita Namatovu Catherine mwalimu ne Nansove Hadija nani mwalimu n'omusajja omulala bamuyita Hussein Kabogoza oyo no Hussein Kabogoza bamugulira mu Costa bamugulira mu motoka bati Hussein Kabogoza kakumirizi ate oyo mbadde mwerabidde nannyo nange oyo gwe nandisoose n'okwogera yeyanjigiriza stage oyo
nga yaŋŋamba kati foni bagikwata bwe bati kati tambula otuuke muli kati kyuka tunula eno kati kola bwoti kati kyusa foni bati yakakomereza amani basudde wajja yali azemu entebe gitasingaasi ne bamulemesa okubeera nga akolamu kwe kugenda mu kuteesa ewa Abduzi Wambaza Mulindwa owa Silver Performance ki mbeera kyene yalinga mu entebe eyalemesanga abantu kubanga naawe okyogeddeko wano ti olugezigezi lwali lungi baali bakola ki naye ate olaba abasajja baali tebalina lugezigezi mwalimu oyo omukazi oyo simanyi namatovu oyo yali omukazi asinga obuzibu walingawo oluyimba lwa Ssaalongo Dani Mugula lwe yagiranga olw'abakazi obukwekolera simanyi abakazi bafungiza bazikiranga olwa Sulaiman Mayanja Basiramu bananga abooluganda assalamu alaikum wa musilimu ali wa musilimaati mwena assalamu ze musiramu namu oluganda Sulaiman Mayanja Munyazi Mungu nze gwe yawa ekitone ky'okuyimba azazannyibwanga oli n'ava mu shonga n'olubuto lumuluma olw'enseko anyumiddwa naye kaakati omukyala wamu n'omuganzi engoye eziizo yoza baffe bw'anaava gyali anaakusiima weegule ennyoga gye ebyo kati mukazi wattu n'avaayo atunuulire kati naye kwe kuyita ndowooza mukwano gwa amubuzi mukyala Naggujja oli n'ayitaba nti wangi jangu olaba omusamba weegutisi kati oli najjanga adduka mukwano gwe n'amubuuza guluwa lawo namudamu zona omukazi anemeza obufumbo n'osiiba ku maggwa ate n'osula ng'otudde tewali lwaliyosa ze nafuuka oluyimba ekiseera kituuse nnemu obufumbo nzireyo nze ewaffe olumu balinjo ky'amazzi agokya oba okumbajja kale nga kolasega obufumbo bunyuma ngera nakakawa yanzira nambaki obufumbo bunyuma bannanga obufumbo bunyuma bufumbo buluma atiraba wenyirira bufumbo bunyuma mulabe bwe neeyagala kolasi yo njijjukira naye banda lutandikanga ntya nga lwenyimba mu super singer shows ati nga bakasozi bandaba nga bagamba baaba oyo muto wajja kuyimba ayimba bulungi mujjeeyo eyo muleete ate kale banzijaayo nga bantwala mu lukwata kwata eyo tugiyingiramu mulundi ogwo n'ekiwanuka fiina era sho yaffe gye twatandikira mu lukwata yali ku kekke Gaba gye twatandikira okuyimbiramu yali talina kibiina yali akyasoma ng'asoma Kampala High nga olumu agira ne mu uniform ng'ate addukayo buddusi ewaabwe gyeyo basudde yamutraininga mwasanga nga era bamaze okuteekateeka buli omuntu owa beesa abeera wali walizimu wanu wa keyboard foni z'abayimbi wano kati gwe nga bagamba gugenda kuyimbira kwenu kuyimirira era nayimiriranga nkwata ekitabo kye nga nkiteeka wano eri sound engineer ali eri mu ndabirwamu ze abalaba abiri byali tebirina baakuna byandabirwamu endabirwamu zaali ng'abeeraawo nga anyiga nga ababidongo bagenda bakuba leero lunaasiba ngeri kinga enjala ennuma nnyo nsi mpulira otulo maama wansaalira kinneevumagana olubuto lwankuza okusooka kusaalibwa kirungi nnyo ne musooka owangaala buli omu kyasaba wabula ensinga yeefudde bwevuma kuzaala tyobaye mukyamu kati mbonaabona fiina ng'ataliiko banzaala ensi eno yakacwano bawala bannange mwenna abali mu ssomero omwewala abasajja bane mupiira neŋŋenda nodde ewammwe nenzira ewaffe taata wange nannyaniriza naddamu nankuba lipeeya buto nenninya n'ebbaati n'ogenda e Germany neŋŋenda kati namusanga yanneekanga bambi okola wano nawe okola wano tukola ffe embimbulu yali alowooza mbu nange ndi mukozi
Kati awo naye awo kyenava mugamba tomala ganja batoto ye ng'omanyira nnyo simbera wali ajja nkwasa akamagalo ye mbuuzo n'abyewa tonzirugaza simanyi okyali ku byemabega kali akataala kazikira nzikiza gy'olaba neerabira gye wandabako simanyi otunudde bubi neetegereza siri gulediyo gundi gwe kiite weepimira gw'olaba onjyawo tokiika naddayo ewaffe nteredde mu ddembe kiwatologa nasiimisa omuntu nga gwe alina ebizibu obwongo kati bukola naku gye nnina eyange sikyalina kyenjiya buli kimu natuusa sooka ntambula ntudde obulema bwanzinde emmotoka nnina nja kwetaagamu okwoza busobola obumala ogyose ku mipiira twagiyimbako na ku stage twagirekodinga buli kodi tuyimbanga fiina part 1 tuyimba fiina part 2 netuyimba part 3 nina okuyimba ezange ez'omu nga naye alina okuyimba ezize ez'omu ng'ennyimba nyingi kulabako ffe twagikolera lihaso era twagikoleranga seguku etwakoleranga plagi kyekibajja mu kulabako ne mugamba akatukole ekyaffe yasalawo n'akyagala bwagazi naye nga tewaali buzibu Pawulo teyatuvumako teyatukola ki kubanze gye nazaalira naabo twali tugenze nakusho abaana nabazaalira kusho era n'abutuma bukulabako ng'abuyita bukulabako omulongo nga bwabuyita bukulabako ekyo wabuzaalira ku sho yali luddawa twalina Kifuma mwalina Kifuma nga nina mu kwebyula ngenda ku siteegi tuba tuli safari y'e Masaka eyo Mamuli ye yali avuga twalina emmotoka yaffe eya kiragala nga avuga tutuuka ng'agiweta gundi we tugenda okukolera kati omusajja kyava amubuuza owaayi fiina mwali n'amugamba taliimu kati ovuga ki naye ffenna twatulika mu mmotoka ne tuseka naye kyamuwulikikira bubi ne tuseka ovuga ino oyo kale kangambe yalina tibbi kuba yagendako ekawempa awo ne bamukebera abantu bagambanga mbu siriimu ne mugamba genda bakkebere n'agenda ekawempa awo waaliwo eddwaliro ne bamugamba tolina siriimu naye olina tibbi twali tubeera wali nabweru ku Kafunda kati we yafiira nga ate awo Kafunda tuvuddewo nga tugenze awo Kazo we yafiira twasiiba bulungi kubanga baali batugambye nti tugenda kutandika kukola mu Lukwata tutandike ekibiina ky'akasozi tukizzeewo ng'era tugenda kutandika kukola lihaso awo kwa Pyawazi ebwayizi olunaku twasiiba bulungi tulidde bulungi ekyemisana kyaffe biki naye Kawungezi nsemba ndi bweru ng'ali awo mu ntebe era we yafiira misana yabika omutima baddukirira mu mbeera eno kino nkikugamba so omuyimbi gwe nalaba eyankolera omulimu yali Muzeeyi Ssebatta kubanga Muzeeyi Ssebatta yampa emmotoka n'agula ekkeesi mmotoka n'agiteekamu amafuta duleva n'amumpa n'ampeerako ne muzaale ekizibu kyempitamu kati kyalumbe lwakiwanuka olumbe lwakiwanuka terwabizibwanga myaka 2 mu emeka 3 terwabizibwanga era talina musika abadde akikuumye ng'atulese ebbanga naye ndowooza yagenze okulaba nga tumujooga bujoozi nesuuliddeyo gwanagamba alina embeera gy'ataddewo naddala mu baana kuba oyo ye lusiba ye nakati essaawa zino ali mu mikono gyange atabuka mutwe alinga ayagala ogwa eddalu mulalo abakirabo tubeebaza okubeera nti bwe basuubiza batuukiriza ate balina poloti okuvira ddala ku mufuna mpola okuvira ddala ku $1,2 million okutuukira ddala ku ssente zoyinza okulowoozaako ate balina n'essomero Piers Primary School ate balina n'ekirabo Soccer Academy kakati mu mbeera eyo yonna beekwate mu batwalira abaana Piers Primary School esangibwawo Buwambo mu kibuga awo wakati oba otwala omwana agenda asome
ku nsimbi ate yatugambye nti balina ne basare balina basare okutandikira ddala ku mitwalo 10 okutuukira ddala ku nsimbi zoyinza okulowoozaako bannaffe ba peer primary school kale twekwata kirabo mu buli nsonga asobole okukulaakulanya olulimi lwa Ssaabasajja ensonga zonna zisobole okuba nga zitambula